Mugamba mtia abali yeyo. Mugamba mtia COVID ya baisa atia kansubira mulibulunji. Sarah Hens ali erinya. Naye bannange banna Uganda sina mujoga mumanyira. Banna Uganda mumanyira. Ate banna Uganda enaku zino siwa kyali muntu yewa level kulonda kani gwa manyire na gwa tamanyire. Kubanga kati nabadde tunule ku social media nga ndaba abana mbu bawagira papa wabavuma Kenzo n'engamba naye bannange kikino. N'otunuulira omuntu ayogera ku Kenzo nga ne womuwa emyaka 10 jiggwako nga talina kyayambye bannayuganda. Kati mumukoledde ki Uganda ddaladdala okutandika okweteeka mu bigere bya Kenzo? Kenzo, tosobola genda ku Google n'okugolinga Eddy Kenzo Uganda ne batagikuleetera. Tosobola genda ku Google n'okugolinga Uganda n'osoma layini eziwera omusanvu mu entertainment nga temuli mulinnya Kenzo. Yoyo omuntu gwamumanyira. Kakati gwamumanyira musajja wattu mukazi wattu. Mbu erinnya lyange nze Anti Kaduka. Kakati Anti Kaduka n'ogwa Anti Kaduka abwo kiki okoledde Uganda ekisobola okugisaayo mu bantu otandika okwogera ku muntu nga Kenzo? Chicho kwa lede Uganda okujako kuigiriza abana okuwemula n'okwogera ebintu ebitasaana mbu simanyango okuyigiriza abantu kuuma bufumbo. Chicho kwa lede Uganda ekikuwa credentials ezogera ku muntu nga Kenzo. Do you know how much Kenzo has struggled okuyimiriza Uganda? Okubeza Uganda okubeera ng'emanyikiddwa. Kenzo atunze Uganda okusinga omuntu omulala yenna. Bannange, watubeera tumanyira abantu n'okubabuukira mu simanya nganze mpagira popo, simanya nze mpagira gundi, simanya nze mpagira ani. Weteeke mu kifo, oba beera mu position ebuukira oyo omuntu gw'omanyira. Singa omuntu nga abenacho yavuddeyo n'abuukira Kenzo, twandibadde twogera nga tugamba ye bannaye, akawala kaakano nako kituufu kabuukire Kenzo kubanga nako munnaye kalina we katuusizzaako Uganda, abantu bamanyi Uganda lwa Queen Abenacho, owulidde munnaye ne twogera. Singa omuntu nga Cheptegei yavuddeyo n'abuukira Eddy Kenzo, twandigambye bannaye, musajja ono omutuufu munnange naye alina kye yatuyamba, naye gwe mukazi wattu musajja wattu. Ky'osobola okukola tekiri nawo okujja kugenda ku social media n'ovuma abantu ne mugenda mu akawunti z'abantu simanyanga tukatubawerevo katukawerevo omuntu gw'owalevo tugenda kwanifollowinga simanyanga Eddy Kenzo tugenda kwanifollowinga omuntu gwagenda okwanifollowinga kino kankibabuulire Eddy Kenzo bannayuganda bonna newe mugamba katumwanifollowinge buli munnayuganda ali ku social media agamba kanifollowinga Eddy Kenzo. Eddy Kenzo asigala brand. Niwa mugamba fena abana Uganda katu unsubscribinga ku YouTube channel ya Eddy Kenzo. Asigala era akola, asigala trendinga. Niwa gamba katika ngende Jamaica, niwa gamba katika ngende wa Eddy Kenzo asigala trendinga. Muli yao mula abantu ku Facebook, mwogele bintu ebito kwatagana, mubukira abantu. To inacho ukoze, to inacho manyi, te wali yaku manyi, mubukira muntu nga Eddy Kenzo. Mubukira abantu abali mugeji za mwe. Kati Anti Kaduka nabo banno simanyanga we mwagira people power. Mulinda abantu nga balwana mukatale mugende mubawa ku magezi. Mulinda abantu abasubula ennyaanya ng'olya ennyaanya ze ziyise mugende mubawa ku magezi. Mulinda abantu abalima abakola ki? Mulinde kwegamba ensonga ze mujjamu, mulinde levo zammwe. Mulinde levo zammwe, temubukira abantu babasukka kodda. Temubukira abantu babasukka kodda. Kubanga kati gwe mwaba buli muntu na otunulira abukira Eddy Kenzo simayanga nze ndi wa papa wa tugenda kuwa level gwo omuntu agamba okwa Eddy Kenzo level newe tukuwa emyaka 2 newe tukuwa emyaka 2 otuse obeko kyokolera Uganda kimanyikenga Eddy Kenzo chakola tosobola Eddy Kenzo chakikoledde emyaka emeka? Newe tukuwa emyaka 10 ne tujiparadinga wali ntugu mwe 2 3 4 5 mukaga musanvu munana 10 obeko kyokola ekiyambe gwanga lyo tosobola toyina kyosobola dikolera tosobola disabira tosobola ditunda toyina kyosobola kola kiyamba Uganda mbovuddeyo wa Eddy Kenzo levo bannange mulinde ensonga ze mujjamu mugende mulaba agatali konfufu mulaba omwana mulaba omusajja simanyanga abbye enkuza mulirwana awo muwewo ku magezi. Mulinde omuntu mulaba agatali konfufu mugetegereze mulinde omwana gwe bagobye nga bye binyebwa muwewa wa magezi zine ensonga z'abantu balina kye bakoledde eggwanga ba intellectuals muzive mutemuzisobola mulekerawo okubuukira abantu nsigadde nze Sarah Hens.